webali kubanga mugoberera oliza Salina Sifu okubanga tempo zitambula fenna munteeka teeka bweti. Kakati Lwasa wemukidde omukozi wa Spark TV Ray P oba Remy namugamba toddamu kweyita mukyala wange, toddamu kweyita mama w'abaana bange, toddamu kweyita mukyala wa Lwasa. Njogera ku mugagga Emmanuel Lwasa. Ray P ono abadde nga ku show ze Spark TV agenda maaso n'okubanga tempo zi agamba ye mukyala wa Lwasa omuwaati. Naye Lwasa yamwemukidde n'agamba saagala twamiitinga wa nakwana ddi wandaba wa n'ebirala ebiringa ebyo. Ayino baadde no ku Spark TV wennyini ku show bwatyo. Ono co-host we Gabi Ntate yadde agenda maaso n'okubanga tempo zi awayamu ne Lwasa. Ayino Remy ne bimukalira ku matama. Waliwo ebifaananyi byasasala ku mikutu gya social media gye buvuddeko nga Remy ono ng'ali ne Lwasa nga kyabika nga bali mukwano. Naye ebifaananyi bino kyagasiddwa nti ebifaananyi byabadde nga bigattegatte. Lwasa tasisinkana nko ku Remy wadde olunaku n'olumu n'oluti. Era bw'atyo bino byonna byabadde bigera mu maaso n'okubanga bya bulimba. Era Lwasa yebuuza gye yasanga Remy okuba nti beekuba nabyo ebifaananyi. Bw'atyo Remy n'agamba nti nze bifaananyi byongamba bibadde nga bitambula naye nga biri ku mukutu oguli fake oba kirayita fake account nga si gwange era sinze yakola ki sinze yabisaayo. Ebifaananyi ebira bigattegatte kubanga tetusinkanangako wadde okubanga ate mpozi twagalanako. Kati mu mbeera eyo Lwasa ng'akangudde kuloza n'agamba saaga kuddamu kiwulira weyita mukazi wange nina abakyala abawera naye ate ggwe toliimu. Bw'atyo Remy we yakakkanye n'asigala nga mutuufu tabitegedde naye nga bwe kityo bwe kibeera omusajja ye distance nze okubeera mu relationship. Omanyi ebiseera ebisinga abantu abamu batandika nti abagagga tebayisa era buli omu asobola okubanga agenda naye newakubadde abadde ne Diana Batanzi nga mukozi wa TV tekitegeeza nti ajja kuba ate mpozi wakozi wa TV abamalayo newakubadde alina abakyala basoba mu omu babiri mbasatu n'abana. Seza nti omusajja ono ayika kunukkiriza abakyala abataano n'okusingawo. So bwe bityo byabadde tebyawumedde muwala ono bw'atyo presenter naye nkakasa nti oluusi by the way abamu babikozesa mu kusaaga simayo bana yabadde abikozesanga mu kusaaga kubanga ebiseera ebisinga mpulira nnyo abakyala oli neyetuma erinnya neyetuma Biden neyetuma amanya ag'enjawulo neyagabana Uganda bennyini naddala oluusi naddala balabikiddeko mawulire n'abo abamu abagagga oli neyeyita erinnya so nga oluusi abamu kusaaga oluusi aba just ate akikola just for just naye lwakuba mulimu abamu be bitasanyusa. So bwe kityo bwe kibadde era bwe njagadde okubanga mbategeeza ebigenda maaso naddala ku saidi ya Lwasa. Omanyi ennaku zino ali nnyo mawulire oluvannyuma lw'okubanga ate mpozi yasulawo omuwala oli Diana Batanzi wa BBS Telefina ate mpozi n'awasamu omuwala omulala bwe baayanjulwa ku lunaku lwali lwa mukaaga oluwedde.